President w'eggwanga His Excellency Delegate President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye mu bitundu eby'e Masaka era ng'olunaku olwaleero aswazizza omukulu Mathias Mpuuga ono w'ebitaano nno gwe njagala obbagambako n'okubajjukiza baganda baffe olunaku olwaleero mu kaseera nga tuwerekera mukwano gwaffe muganda waffe yatuvudde ku maaso His Excellency abitaddemu engatto n'alumba e Masaka gy'asinkanye omukulu Mpuuga ne fuuti sooja we Abedi Bwanika awamu abamu n'abantu abalala baganda bange mikwano gyange embeera yo ebadde ya bunkeeke. Mpuuga ajjuza okudduka mu kuziika, Mpuuga ajjuza okudduka mu baali bamanyi bagenze bakuba akadinguli naye munange tebakyali ba commissioner, tebakyali baaki, tebalina kye bakyali, bali awo bantuntu, tebakyaweebwa kazindaalo era nga twongera obajjukiza n'okubategeeza nti Mathias Mpuuga ye baamufubutula awawewo waakoma takyalina kyagamba naye nga ye president waffe omulungi abaddewo fine era nga atuukidde ddala bulungi. Katukutwale ku mbeera y'omukolo nga bwe guli anti president ali Masaka. Kyennyinza okugamba mukwano gwange oba gwe mugana nga aliko twandiba tutuuse bwe twogerera bassebo ne bannyabo ambasiimulyeko bulungi nnyo musobole okuba nga mulaba bulungi. Tuli mu kitundu tubaleetedde ku mukulembeze Alright, gwe yakatukasharinga tutuuse gutongole Okay, muterevu nkomyewo ku mukutu agagadde okwasama Uganda Media abusibu ne bannyabo alright akaseera kano tulabika tumaze okuba nga tutuuka olunaku olwaleero tuli ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu the 10th president wa Uganda eyalondebwa bannayuganda nabbibwako. Olunaku olwaleero wetuli abasibo ne bannyabo tuzze kuba nga tuwerekerako mukwano gw'enfanfe abadde awangalira mu ggwanga lya Bungereza ate Mukama Katonda gweyajjula mulamu bw'ensi emyezi ng'esatu egiyise. So olunaku olwaleero tuzze okuba ate nga tumuwerekerako mu kitiibwa abantu bangi gye bali era nyina basaba mubeere ku live zino musobole okuba ate nga mubalaba. So sama Uganda Media mwesinzira okuba nga baweereza live ku Facebook ate ne ku Farouk Media naye ali TikTok okuba nga tubaweereza. So ndowooza basaba atukambolera ekyawegera ku mpaka kyembaga enyumye kati tugenda mu mbaga ab'ebitibwa tulabe ani owerekera tumuleese kati embaga kenyume nno embaga kenyume. Alright, tumaze okuba nga tutuuka akaseera kano. Labayo. Mubali mukuvoola Bobi ate Mpuuga waali. Mpuuga waali.
bw'avaamu omukulu waswa owaiswa mufumbiro tusanyusa okulaba Nalebo Katabazi mbaka wa Kalungu tusanyusa okulaba mukulu Kirumira MP2B Kyotera County tusanyusa okulaba abasikadde ffenna tuke security mutuyambeko owekitiibwa Katikkiro ali mu ntebe mbegayiridde tumaliriza tiimu ffenna mukkirize ate obuvunaanyizibwa buno omutwalire ddala mukkirize bakulu bannamawulire munyambeko mbasabye busabi owekitiibwa Katikkiro ali mu ntebe ne commissioner munyambe buyambi bakulu mbegayiridde bakulu mbasaba bannamawulire kwatira essimu yo wootudde mbegayiridde bakulu kkiriza Your Excellency to be tusanyusa okulaba mukungubagirako mukwano gwaffe Pascal tusanyusa okulaba Honorable Katabazi MP Kalungu tusanyusa okulaba Honorable Kirumira to be Kyotera tusanyusa okulaba Honorable Asmat Nabalamba MP2B Koto Midwest tusanyusa okulaba Honorable Julius Sentamu tusanyusa okulaba Honorable Kimu Kizasaula tusanyuse okubalaba bakulu mukkirize protocol mbadde mbasaba bakulu mumuyitewo abayitewo muyitewo erimu nesetinga owekitiibwa Katikkiro ali mu ntebe mutambule nga mulaba naliwo Alisina Nungi kansala ku site naye tuli naye bakulu mukkirize mu kiseera kino mwasanzewo enteekateeka Right Honorable Kyagulanyi Ssentamu wootuukidde nga tuli kubaka obwa famire bakulu mukkirize maaso ga Katikkiro tebayitawo tuli mu Buganda nkwegayiridde bakulu nkumye okuyisa omuntu maaso g'owekitiibwa Katikkiro kamera zonna mukwatire sayidi eri tuwa ekitiibwa Katikkiro ekitiibwa ekimugwanira mbegayiridde bakulu tubegayiridde mudde wansi mukulu Isa nsaba ogoba abakulu abo badde wansi tweyanzanya kale bannyabo ne basebo tukakkaneko saba aba security mutuyambe abalwana wansi awo security mutuyambe tukakkaneko omukolo tuguwe ekitiibwa saba tukakkane tuwerekere munnaffe mu kitiibwa omukolo gwatambudde dda bulungi temugwonoona tubasaba mukakkane abagenyi baffe abazze okuwerekera munnaffe Pascal Sekasamba nsaba tumuwerekere mu kitiibwa n'essanyu okuva ku makya tulina essanyu n'ekitiibwa nga tuwerekera munnaffe nsaba tulikuume banyabo ne bassebo twongera okwebaza abagenyi baffe mwenna abatuuse mu kifo kino okulaba nga tuwerekera munnaffe ku mbaga ye esembayo naye nsaba mukakkane famire eyogere nsaba tukakkaneko buli omu alina akatebe watudde otuule tubeere mu mirembe
bakabuno busasira abenji omugenzi Kiberu John ekayirikiti Nyendo basasire abantu b'ennyumba eno sinyise emitwalo 10 zituuse. Bakabuno busasira bwalungereza nyizo butabumalayo ne buvudde London emitwalo 22 Ladi Visa ataddeko omukono. Nabuno bakabusasira Buwama Maize Millers Mpigi Director ne staff ababu Buwama Maize Millers basasira abantu b'ennyumba eno obugosise emitwalo 10 bataddeko n'emikono. Nabuno bakabusasira banakiwangala nga bakulembeddwa mu chairman Kalanda Mikando wa Nuupu asaside abantu b'ennyumba eno siringise emitwalo 46 n'asaba Mayogo omugenzi Omukama agulamuze kisa. Buno buvudde Kyazanga Busumbi omwami Majimbiri John asaside abantu b'ennyumba n'emitwalo 5 n'asaba Mayogo omugenzi Omukama agulamuze kisa. Buno buvudde Maganjo Village Salongo Kigundu asaside abantu b'ennyumba eno sinse emitwalo 5 gituuse. Buno buvudde Nansana Ganda abenji omugenzi Bitali Waswe Manja mukufisa mukose Mpija Peter asaside emitwalo 8 n'assaako n'omukono. Honorable Goleti Namuga Mbaka Parliament wa Magola South asaside abantu b'ennyumba eno sinse emitwalo 20. Buno buvudde Uganda Martyrs Catholic Church UK basaside abantu b'ennyumba eno ne basaba Katonda abagumye. Robert Sebagala okuva UK ataddeko omukono. Buno buvudde Kyanukuza benji omugenzi John Batesta mu Kyaggwe Kyanukuza eno emitwalo 8 Kasumba Viano muwandiisi ataddeko omukono. Bajjawo ne basebo tukakane abagenyi balaba bakyajja. Meya Mulyanyama naye mulabi atuuse tukakane tuwulirize ab'ennyumba abayimiridde wansi ffenna wano tulekewo ekkubo tusobole okulaba aboogezi ba family. Nsaba mukyala Maganjo Tilda Gombya oyo omukyala agenda okuddako okwogera ye ssenga w'abaana omukulu mu nnyumba ate nga yabadde omwanika waffe mu nteekateeka zino zonna. Nsaba ayogere ku lwa kampani eya family ey'omwami Ssekasamba Pascal n'omwami Ssemagulungwa Joseph mu kampani eyo mukyala Tilda Gombya. Sebo Father Semogerere mwana mukulu w'ekitundu kino tusanyuse nnyo okubalaba. Abakulu Uganda, abakulu mu gavumenti ya Uganda, abakulu mwenna buli omu mu kiti kye tusanyuse okubalabako maka g'omwami Vitali Waswa wano naye yatugendako. Bannange tubeebaza okujja okutuziikirako Pascal nnyo mwebalire ddala. Pascal ono nze omu ku bakozi ababadde bakola mu bizinensi y'okuweereza ebintu eri gyali. Pascal abadde musajja mukozi naye nga mukambwe nnyo. Pascal abadde mukambwe nnyo ku kikwatagana ne bizinesi. Pascal tayagala bintu bikyamu, tayagala ebyo ebintu ebitali bya mulembe kubeera mu dduuka lye. Abantu b'e London mubadde mulaba ebintu Pascal byatunda nga bya mulembe. Pascal abadde akifaako nnyo okulaba nga atunda ebintu ebirungi. Abantu mwenna abavudde e London tweyanziza nnyo, mwebale omulimu gwe mukoze okulaba nga mutukomezaawo Pascal, okulaba nga mumwagala. Pascal mwebale kumubeererawo, mwebale tulaga omukwano Pascal gwe mubadde naye. Abantu bonna ababadde bakuba akaama Pascal nti tulina ebintu bye twagala e Uganda, Pascal enjagalayo kino, Pascal enjagala kundeetera kino. Pascal abadde akubira nze essimu n'agamba gezaako okulaba nti oweereza kino, oweereza kino, oweereza kino. So abantu abali ebweru, enamba yange esigadde kweri era tujja kusigala nga tukola nga Pascal bw'abaddewo. Abantu abali ebweru tubasaba mutukwasizeeko ku bizinesi ya Pascal. Abaana mubawe
guidance. Bannange bizinesi yeyongere maaso nga bwe tubadde. Bannange tusaba Mukama Bw'atyo His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'alabiseeko mu bitundu bino era nga twongera bajukiza mu bategeeza nti tweyanziza nnyo tweyanzeege.